emirimu gisanyadde ku ssimu lyalo lyo africa ss erisangibwa eddandira ku nkingi z'ekibuga mukono bazadde b'omwana agabibwa okufiira mu kidiba essimu lyo byali batutte okulambula ekasisi bagenze ne bikalakasa abaana 40 yali nabo ngamba otya nti omwana omu yafa nebula omwana munnamulaba beti namulo nekyawusi kawule abatuzi b'embiko mu munisipaali y'enjeru mu disitulikiti ey'ebuikwe be baza alen kalule yali w'emyaka 19 ng'asoma mu masomero lino mu siniya ey'okutaano n'apiira mu kidiba ekiwugirwamu ku springs international hotel e kasese omulambo ayagulabye abadde ayonja kifo kumakya olwawulidde ntesome ligenda kuwumuza abaana ne bagendayo bano batemye emiranga mu ngeri y'okukyankalanya ekitiisizza omukulu w'essomero paul kasumba n'agenda afuna abasirikale abapoliisi b'abasirikale abakuuma essomero balemereddwa okubaako kye bakola ku bazadde bano nga batunuulira batunuulire abazadde bemulugunya ku ngeri omwana waabwe gwe bakwasa essomero nga mulamu n'atuuka okufa mu ngeri bo gye bagamba nti yalimu obulagajjavo embuyagwa mu mazzi kyoka nga n'amazzi gagabagamba mbuyagwamu yali swimming pool wali olabyeko omuntu afa amazzi muzeeyi olubuto luno nga luli fulaati wali okirabyewa bawakanya n'engeri essomero gye litafuddeyo wadde okulagana ne poliisi okulaba abanoonyereza okuzuula ekyavaako okufa kw'omwana waabwe yabula saawa 2 ez'ekiro oba 11 nga balaba amisinga ekyo obudde ne bukya balema n'omunoonya balema omunoonya omwana bo kye baakola enkeera kusimbula komawo basimba ne bakomawo poliisi ne bakubira amasimu babagamba mujje gye muvudde omwana yafudde baagaana okutuusa okuddayo poliisi ne bakubira amasimu baganaokuddayopaka nereero tebalinyanga kupoliisi tetwagala bumativu ku mwana waffe essomero teryavaayo teryajja kutubuulya teryaziika tetwali represented kuba tetwakwata siba wakwagala lwa mbeera eyaliwo kawula agamba nti ebifaananyi ebiwoteri byabawa ebirago ebyaliwo byakwatibwamu ngebimu babijjamu owange temulaga ate nga newali yagendawo yaliwo oluvala poliisi okujja n'omukulu w'essomero kasumba besoze akafubo okufa kwa kalule tekutankanibwa abazadde bokwabula n'abakulira essomero okuli ne dimansita paul kasumba omwana bamukola postmortem nga talina mazzi gonna gamuva mu lubuto tegaliimu ekiraga nti yagenda mu mazzi nga mufu omwana afaati obwomu bw'ati nga tafiiridde mu swimming pool etali nnyanja kasumba agamba nti banyulwamu n'abazadde era tebalina mukono mufa kw'omwana lwaki banne tebakola ki tebamulaba abubuka nange bweninamu ku ki kibuuzo nti their failure to notice immediately temunaffe takola ki talabika azibye poliisi okunoonyereza ezuula ekituufu ekyaliwo olw'amazima gasobole okutegeerekeka n'abasinga amazzi baali bayimiriddemu buyimirizi bwe batiwe bakubamu ki ku mazzi naye nga tebaalina mukuwuga kuli awo nti bawuga nti ate ono nomu ku batono abaali bakola ki balaga nti baali bawuganako ekyo kyekipazoli nga abazadde era naffe kyekitutawanyamu kyetuwagala ennyo hoteri etuyambe poliisi etuyambe henry nsubuga yakusakidde eggulieno ku lwabukere tv nedimasa alimwana okugenda ekaseresa akonfaminge kyekyaliwo